kwandika aba oyina okuba ku pale voting owulira kati oyina byokubako tusigambye nti kuba kuwalitinka olukuba saidi zeno owulira nga mulimu akakubanga sinnyamangu omanya kati gwe Christmas ogyetegekedde ate tonyiigira nno munange ffe abakuba ennyimba ezo Christmas mwaka ebeerayo emu emyezi egibadde bukya Christmas eggwa togimanyi muwendo so wakati mbadde nsaba okikkirize nti bwe bityo ebivudde mu kulonda tugenda mu Christmas tetulina kyakukola naye mwe abagyetegekedde bannange tubaagaliza ssekukkulu ennungi ssekukkulu kitegeeza ebintu bingi nnyo kitegeezebwa okuzaalibwa obuggya mu byenfunayo kitegeeza okuzaalibwa obuggya mu makaago ekyovula abantu abamubatera obbagamba nti Christmas wandigenzeeko mu kyalo n'oyogerako kko n'abaayo ne muwuliziganya Christmas abakyalina babazadde oba bakyatambulira ku mateeka bazadde bange ge baalekawo nga mukyasobola okusisinkana mu byalo togaana omanye ensi eno tulina n'abalabe bangi naye abalabe tusinga obungi ate abamu si balabe baffe ne distance gye tulina wakati waffe naabo be tulowooza nti balabe baffe yetuleetera okulowooza nti ntubalinako obuzibu Christmas eno osobola okukigezaako oyo gw'olowooza nti wamunyiigira ennyo singa musisinkana ddala muyinza okulwana ojagenda okulaba nga tumuyinaako obuzibu yadde just distance eyo ekulimu nti yaasula kasanga ti gw'oli w'entebe kakati tukyagala kuwuliza baabawo wulira yakuttama yakunyiwa nono lwaki yali atunda kapolotike yatunda 42 yayingira ewuwa omanyeere tabula abinganda bitono nnyo atunda ate ttaka lyange atunda yatunda 42 zange kayinza obola banga kituufu wulira kyakunyiga naye njagala okiwe bugezi okiwe buwi mukisa okigezeeko mugende mu kyalo maama nga ali wali mulyeku ku mmere mujja genda okulaba nga kyangu mujja genda okukizuula nga mulina engeri gye mwali musobola okukisootinga so Christmas njagala wabeewo ebipya ebizaalibwa mummwe yes waba oluganda luddemu luzaalibwe buto omulimu guddemu guzaalibwe buto oyo gwanyiigira nga amunyiigira mu bitaliimu osobola omusisinkana omugamba Merry Christmas mbadde nsaba ebyali ebibadde mu mwaka guno tubireke tweyongereyo omwaka ogujja tokkiriza kuyingira nampala nampya mu mwaka mupya abantu abamu musibiddwa olw'ekyo kikuli ku mutima olina wotakyayita ate nga wotakyayita wewali omukisa gwo tokkiriza bintu ebyo Christmas nsaba tuddemu tuzaalibwe tufuuke abaana abato nga tujaguza omazalwa gwa mukama waffe Yesu Kristo nsaba ffenna tuddemu tuzaalibwe tubeere bato mu ndowooza ngamba endowooza zaffe zoozebwe buto n'engeri gye tukolamu ebintu byaffe kale kaakati banaffe abasimba Automotives Uganda Limited pikipiki ya UG Boss bakyagirina bakkubiriza okugenda obeere ng'ate ogyefunira ku matabi gaabwe ag'enjawulo mu ndeba bano balina opposite total we bali ekamo kya opposite oil we bali ogenda nofuna pikipiki eyo balina n'ebirawo bingi byetegese okuba ng'ate bakuwa wekyoba okola gendayo bugenzi ate awo ng'ovuddewo arapex tarali hesi byali hesi bwali katale essaawa zino gwe nkubiriza okubeera ng'ate weefunira kakati adhesive kirungu kye tukozesa okusiba tiles kakati gwe ali mu kuzimba ng'oli ku finishing yaawo wakomyewo obeera ku site njala kutumirako nno kubasama nga bukyanga okomawo bw'omala bw'ozuukuka n'ofuna breakfast w'osula ng'osimbula emmotoka yo ng'ogenda ku site n'otuula awo abaana ne balaba nti kituufu omugagga waali mulekerawo okwegaggasa nga ssente zammwe mutuuyanira ntuuyanire ate n'odda kuffe bemuleka ku site n'oncunga naye ng'ebbanga libadde mu Uganda obadde okola gumu gwa kunywa nakwebaka waka genda ku site olabe engeri maali abantu gye bagisaasaanyaamu engeri abaana gye bakolamu kakati awo otuka ku site inginia mu recommending nti naye abantu badde ogezesa ku adhesive wa arapex so n'ozikiriza nti bw'ona amugezesa agenda nno kukyusiza ddala engeri gy'olabamu ebintu engeri gy'obadde olabamu adhesive omulala ali katale eyo kati awo nga tuvuddewo banaffe batabula party services batunda ttaka ojja basanga kunansana ku mastowa genda bakutunze poti enteeketeeka obulungi akasendeko ng'okanya tonnamanya watuufu woyinza kukateeka ng'oli tanina kusomera tugende ku pate ya gundi tukole bwetuti ogira oziinvestinga mu ttaka ekyonyi kya ssente z'ettaka tezisala zikula bukuzi wona ategeera omwaka nga guyiseewo gumu protegi wagula obukadde abiri ojja bbo ogitunda 25 amagobo bo maze okugakola kale ogenda basanga nansana otuka ku masowa we bali buganda ku mbuca kyakunywa kirungi nyo kyenkubiriza abantu mwenna okubeera nga munywa naddala nga maze okukola emirimu gyammwe tugenda mu festive season egula amabokisi ogatwaleko mu kyalo ogawe ku batuuzi banyweko obanyumiza emboozi ye Kampala nga bwe banywa ate si babeeko kye banaakujjukirako nti omwana w'omuloodi bwe yatuuka wano yatukolera kino ebyo embeera ebirene tutambulira bulungi Freeman Hypermarket basangwa ku Namirembe Road, Namirembe Road opposite Ham Shopping Center. Kakati buli kimwe kya Christmas kyoyagala decoration ya kulya
bya mu nyumba bamaze dokubanga babiyiwa ye Fabulous Freeman hypermarket yitayo bananga wanyole kakawa mpologoma machago nako olwalero oba atye wako musajja ngatonya kutonenya kakawa mpologoma otuko otye wako mukyalo omwami atuka atye waka lota mwaka kakawa mpologoma kawa mpologoma ekago twalese gwogendo okunywako omwami no mukyala essanyu libajire mu makaga mwawo oyekawa mpologoma kakati mbaniriza mukama eranga akalero njagala kaisa mu mboze ne kulido ekubido banafa badaily monitor eranga mu mboze eno munange omukaddo w'emyaka 10 avunani wagwa kutta mukyala we ebaddo w'emyaka 19 nakali no munange eyatiddwa amanyiddwa nga Constancio Bakasisa yes ye mukyala era nga yatiddwa naye ngaensenge ya musiza kuma omwami wo w'emyaka 10 ak'omuntamu okusinziira ku gava saidi zeyo kigambibwa nti nno ku polisi ye Kahunga cell mukahunga parish mu district ye Ntungamo kigambibwa nti agambibwa okutta yagala okwewa obutwa fena yagubeere mukyala we wabula bamuddusizza mu ddwaliro wabula mu ddwaliro we yatuusiddwayo bwe yabuuziddwa ebyaliwo agamba nti abijjusa naye agamba nti we bazimba kayumba akalungi ne bafuna ku butintu nga biteredde yalowooza nti bagenda kubeera mu bulamu bwabwe beeyagale wabula we batuuka mu nyumba yaabwe empya ate omukyala n'ayawula ebisenge n'amuleka mu kisenge ekimu ye n'agenda mu kisenge ekirala yakananga kudda mu kokoko gula otosiba oluggi ng'omukyala agaanye n'akagamba kokoko gula otosiba oluggi omukyala n'agaana kati wakati mu kuwanyisiganya ebigambo awo mukulu munne we yakoze eki yaviiridde mu bulamu obw'ensi eno njagala okubajjukiza nti agambibwa okutta wa myaka 10 gwe yasse wa 19 kakati bane tugenda mu byalo omanyi mu bulamu tutandika okulowooza ebintu ebimu nti biri automatic omuzadde omwana wo aba atandise okuvubuka otandika okubeerawo nga gw'olowooza akyali muto gwengaolowooza kirowooze tutute budde kukizuula omwana ye gwendowooza akyali muto oba yakula kakati eno mumu abazadde ba young parents awaliwo obuzibu kati naffe munnange bwe tukula naawe n'otandika okuwulira nga okuze otandika okulowooza nti kakati gwe engeri gy'okuze oli mu myaka 3 obwongo otandika okugamba nti maama we ayingira enkaaga yakula bwongo bwo bwe bukugamba era otandika okubaako ebintu jjukira kati munaye bagamba nigwoza dda kubira engoma neyo zina bagamba olukoze otya olugero olwerabidde naye omwana asobola okutandika okugaidinga muzadde we kakati no munnaaye ekyamazima kiyinza okuba ekikalumbomukko naye kakati bano balaba babadde bafumbo omu wa myaka 10 omulala wa myaka 19 balina tugamba abaana bo bali mu kibuga bali mu kutetenkanya bulamu bakimanyi taata ne maama bali eyo baakula n'abali mu byalo kumbe taata ku myaka 10 akyewulira ng'ow'emyaka 3 kyokka maama ku 19 yawulira bannange ensi eno kati agiryako ali mu magoba takyalina kye yeetaaza nsi kakati tulina conflict wakati wa taata akyewulira ng'omusajja maama yawulira yeekaddiyidde takyalina kye yeetaaza bintu byaki bya nsi eno bantu bakulu n'abakulu bali abo babiri balina obuzibu buli wakati waabwe temubumanyi ate munange onaabulowoozaako ddi buli bwotuuka wakati ate omuli akekejjana na mugongo the moment lwakekejjana n'omugongo tewali kisobola na kujjira mu bwongo nti ono mugongo muluma ate ayinza okwagala ogukozesa ebirala kakati nga tugenda mu byalo simanyi mugenda kikola bakulu bannange ne muli bantu bakulu okusobola okwewala okuswala oba mugenda kukola ki ndoza kubanga abazadde bwe bakula babyala ne ba favorite children baabwe n'omanya nti kakati mami favorite mwana we y'ono daddy ono gw'asinga okwagala kati we favorite we gwe mba mukozesa waba taata naddala taata kuba mama ebiseera ebisinga bwe obulamba tera okukkiriza mangu era maama ow'emyaka 8 bagamba nti alina ka boyfriend onoonya naye w'omutandikira naako n'ogamba mama kakati ku myaka 8 okyanoonya ki naye ate ekyo kye tubuuza kye kisinga okutuleetera ebizibu kubanga the moment w'okibuulira nti maama wa myaka 8 naye alina ka boyfriend kati tokyabuuza nti onoonya ki oyina mulambika kakati bwe tuba tugenda mu festival season yeeno bannaayo
byonna bye twogerako ewa mwami gundi simanya yafa simanya oli asika ettaka yaffe simanya ente yakutula nega neri amalagala aga gundi ebyo nna birungi naye kakati tumadde ensaba tutwaleko ne ku budde abazadde tubakaliremu taata omubuuze taata ku myaka 8 obeera butya akugambye mwana wange nze sukaali ebintu yabinzijjako oyo manyi kakati taata mu writings off sukaali akaganye akamujjamu agambye nti mwana wa munnange abakulu bannange ku kyalo bonna baafa kugina emyaka gyange 8 sinaye mukulu munnange abavubuka oyagala bakunziteko nga nkyali ng'okyajagala nti maama bwati wakoze eki mukaire mubazadde kubanga tuyinza okumaliza nga lwo conflicts eziri ewakaawo ze mutamanyi oba ontegeera oba maama agende yeyimbulire vubuka lijje limutte nga temumanyi so ebintu bya relationships birabikanga abantu abakulu bwe bakula bye tuyinza okulowooza nti baabivaako naye oba ofunyeeyo ku mukisa ate era n'omuntu ali mukwano tabula muli waka ayambadde bulungi gomesi ataddeko ka lipstick mukaliremu mbuuze naye maama lipstick osiize yaki ontegeera mwebanga ebyokusaga mujja kuddeyo museke naye maama mukaliremu muzeeyi ayina envi azidayinga buli kaseera naye mukaye mugambye ne muzeeyi lwaki okweka envi buli kawungeezi obanga olagawa ontegeera ensonga efaanaganako bw'etyo muzeeyi ki ekikuliise mmwanyi musobole okukommunikaati nga mutegeere kubanga kati kino kiyinza okuba nga singa abaana baakitegeera nga bukikyali osanga abaana badde bakisooti nga taata ne bamutegeeza nti maama yakula naye ndowooza tukole ne bwe tuti tulabyeko abantu abamu ne mugenda ne musanga taata mmwe ng'alinayo akawala ke yafuna ne mugenda ne mulumba akawala bubi nnyo mmwe kyemufaako mulowooza taata mukadde akawala kali mu kubba taata kumbe taata yali mu bwetaavu okusinga n'akawala kakati it is very important nga tugenda mu festive season temutera kugenda mu byalo akakisa kano kemufunye mugendeeko muyingireko deep mu bulamu bw'abazeeyi mumanye are they happy oba tebali basanyufu kiki ekisinga okubatabangula maama mubuuze buli kimu kitambula bulungi waliwo changes ezimu zosanga nga tewazireka waka waleka muzeeyi basula ku kitanda kimu lwaki baayawula omwana ow'obuwala mubuuze maama lwaki mwayawula tetwakulana kyokka mbuulira tusobole okubanga ate twewala amawemukirano agafaanaganako bwe gati bantu bakulanye tulowooza nti bandibadde bali mu ssanyu katonda abayambi abawadde obulamu kati ate oli yatutta obulamu bwa munne era ojja kusanga nga noono ow'11 mu mwaka gumajja kugenda asange munne naye ate bandibaddewo pakanga ku myaka 12 singa maybe ensonga yaabwe abaana baabwe abayamba ne bagiyingiramu keekaama wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe